Omukolo ogw'okusibula badde akulira essomero lya Uzira SS erya gavumenti nga liri ku musingi gwa Kulisitaayo okulembeddwa musaawadinkoni wa Uzira Venerable Kawani Moses Banja akuliriza abakulembeze mbiti eby'enjawulo bulijjo okuzimbira ku lwazi lwa Kristo olugumu. Nga tuzimba obuweereza bwaffe bwonna, nga tuzimba amaka gaffe, nga tuzimba obukulembeze bwaffe oba mu masomero oba mu ggwanga. Ono era alabudde abakulembeze mulina abakulira amasomero okwewalanga enguzi. Naye bazabadde akulira essomero lya Uzira SS gwe bazizza emmengo SS Nantajja Grace Zebanakita olw'omulimu omulungi gw'akoledde essomero eryo. Olw'obuweereza bwo bwali obw'amaanyi mu kukulembera essomero lino, abasomesa ate era n'enkiiko zeyakolagana nazo ezivuga essomero lino. Omubaka wa Paalamenti w'ekitundu kino Engineer Ronald Nsubuga bali mwezo asinzidde ku mukolo guno n'asaba gavumenti ne bekikwatako okwongera amasomero ga gavumenti mu Nakawa olw'obungi bw'abantu abali mu kitundu ne yeebaza badde akulya essomero lino olw'okwekyusa mu buli kimu. Anzijika twalina bakifeesi 1 nga mbakima mu kiraasi 1 zaawe twakwaviiridde 1 ng'essomero lino lyerimu ku masomero agasinga mu Uganda okukola bulungi. Awo nno twagala omwebaza. Abazadde n'abakulembeze basiimye abadde omukulu w'essomero lino olw'okola n'omutima ogumu ne basaba n'amuddira mu bigere. Ssenyimba Peter ango n'abadde amyuka mukulu w'essomero lya King's College Budo okukolera wamu n'abazadde ssaako n'abayizi okutwala essomero mu maaso. Olw'okulaba nti essomero lino yalisanga performance, academic performance ye eriko wansiko eyaluza secondary school, naye bwe yajja mukama nga amutuleetedde n'ajongeramu amaanyi. Ffe ng'abazadde ate ng'abakomeza b'ekitundu tweyanza bweyanza mukulu Grace Nantajja byakola ng'ali head teacher ne ttiimu ye. Nantajja atwaliddwa emmengo y'esesa nnyonnyodde embeera essomero lino mwe yalisanga. Bwe nali nyingirawo wano e Luzira waaliwo okusika omuguwa, naye twebaza Katonda twatuula era bwe twayingira ne tukukala n'atuyamba ne tukola. Abaana b'e Luzira ebiseera ebyo baalimu empisa tezaali za mulembe nnyo, mwalimu bakifeesi, mwalimu kini, ne tukola nga ttiimu okulanga ekintu ekyo kivaawo. Nkubiriza ebyebyenjigiriza masomero nti tuddeyo ku miramwa egyatandikirwako amasomero gano n'essomero lya kanisa. Omukulu waali omujja Ssenyimba yabazizza gwatidde mu bigere n'ategeeza nga bwagenda okukola ennyo ng'ayambibwako n'abasomesa abazadde n'abaddukanya essomero. Twebaza Katonda yakwata ku mulamu gw'abaana, twebaza Katonda yakola enkyukakyuka mu nzirukanya y'essomero, teekawo systems. Mwadde ebirabo eby'enjawulo okumwebaza. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.